Yes, PROJOURN Media at Matu Chadachi, Owa Museveni, mu Ministry of Finance, Afude eItaly. Esawa zino nsasage njerere ate munkambi saidi zeyo. Olunaku olwaleero updates zetukuletedde ate mwatuuze z'omukulu amanyiddwa nga Keith Muhakanizi ng'ono yafudde era ng'afiiridde wali mu kibuga Milan wali mu ggwanga erya Italy era nga ono abadde omuwandiisi ow'enkalakkalira bamuyite permanent secretary wali mu office eya Ssaabaminisita naye ate abantu obusungu era bongedde okubanga babuwanikira ddala mu mbeera eyo tulaba waliwo eyavuddeyo na commenti nga n'alagira ddala nti ekituufu kiri nti omubbi oyo yalyose n'afa olw'ensonga nti yabbira ddala ng'akyali mu eyo office eya office of the prime minister mu Ministry of Finance mbo abasajja bano babadde babbi nnyo nga bw'okiwulira si kirungi kwogera bibi ku mugenzi naye ate ttiimu ya Tibwabura yonna n'abantu be egenda okuba nga evambula mu bwensi eno ate mutunga bannayuganda abasinga bakooyedde ddala ndoziwulira ng'abantu bakooye balina obusungu ono yavuddeyo n'agamba nti so sad minister of finance may his rest in eternal peace omusajja n'amuddamu mu bukambo bw'ekitalo that thief was in office of the prime minister not finance he only stole while he's in the ministry of finance ndoza owulira obusungu obuli saidi zeeyo kyekyo ate mwatu kyenkuleteddwa olwaleero naye nga ffe tugamba may his rest in peace PROJOURN Media nze omulangira Junju okuva mu Boston mu America gye mpangaalira eyo era gye nzirukaniza business zange naye nga ndi muna Uganda nakomyewo ku wano mu Uganda okubanga nzirukanya ku business zange ezimu n'okulaba emirimu gyange we gitambula amasomero gange n'ebintu ebimu naye ng'ekindeese wano olwaleero kwe kuwa obujulizi eri omwami Haji Mukisa Kalimu eyannombereddwa kubanga visa ya Amerika yali egaanye mbabuulira baganda bange yali egaanye kubanga nagenda n'enkozesaako ku green card nagenda mu kitongole ekyo ekigaba visa mu green card banagenda nga iso family neteekayo buli kimu nenkola ki naye yagaana omukisa gwagaana okuyitamu kati mu green card omukisa gwe gwagaana okuyitamu ningenda ewa Haji Mukisa Kalimu ne mugamba nti nina olugendo lw'enjagala okutambulako naye ngenda mu America nambuuza mu kibuga ki ne mugamba njagala kugenda mu Boston Haji Mukisa yannombereddwa mu butuufu natambula bulungi bwe natuuka mu Boston mu America byasooka ne binkaluubiriramu olw'okuba nti nze edduwa gye yannombera yali yakutuuka eri wabula si yakufuna butuuze na mirimu kuba nze namugamba njagala kugenda mu Boston naŋŋamba n'akinkolerako ne ŋŋenda naye okutuuka eri emirimu negigaana nemuzamu nemukubira kazimu ne twogera omulimu ne ngufuna ate nekyomukisa omulungi edduwa ze yansomera nenfuna obutuuze mu America era ndi mu tuuze wa America naye nga ndi muna Uganda kale gwandaba ali gyali yonna gezaako ku musajja oyo sikwewaana byonna mbiyina era wendi wange ndi maka gange ebidduka mbiyina amasomero ngayina na buli kimu bizinensi zikola zitambula bulungi kale wandibadde weeyunira omwami oyo nakusomere dduwa nga nze kujiyamba kuba ndi mutuuze wa America ate nga ndi muna Uganda neera nakomyewo ke waffe ewaka omanyi bagamba entasiima ebula akola ki abula ejiwa n'ate weweerabira ewamu ate onaabeera wandi wano waffe n'eri naye okuwaffe omukazi gwe nnina muzungu
abana benina